People power. Our power. People power. Olwaleero mu Nanuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde alina ku kuyega bantu b'Entebbe ne Makindye Ssaabagabo, kyokka tubadde twakitegeddeko nga bwe yalemeseddwa okugenda Entebbe okukuyega abaayo oluvannyuma lwa bannannyini bifo mwe babadde bagenda okukuba enkuŋŋaana zaabwe okubeefuulira. Tuddewo okusimbula kubanga venue zaffe zasoose kutaataganyizibwa naddala ey'Entebbe. Asazeewo okugenda mu Makindye Ssaabagabo ng'akozesa Northern Bypass. Emmotoka z'abasirikale ziwerako zibadde zimulondoola nga bw'atuuse e Busega ne bamuzza ku luguudo lwa Entebbe Express. Kyokka ku mulundi guno ebyokwerinda bikubisiddwamu nga buli w'okuba eriiso olaba musirikale okubadde abatambuza ebigere n'abali ku mmotoka. Olukuŋŋaana olusoose alukubye ku kisaawe ky'e Busaabala. Abakulembeze abamwanirizza mu kifo kino batenderezza obuvumu bw'abantu wabula ne babasaba ne ku lunaku luli baleme kubaamu kutya. Ngenda basomera ekisooka kiri mu Presidential Election Act ye section namba 3 subsection namba 4 egamba bw'omala okulonda nga toli mulondesa obanga toli agenti oddako emabega mita 2 zo. Ye Ssaabawandiisi w'ekibiina kino David Lewis Rubongoya n'akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti Joel Ssennyonyi bazizzaamu abantu essuubi nti obulamu bwabwe butandika okukyuka nga 15 omwezi ogujja. Olwo olunaku tugenda ssala emisango gy'amataka, olwo olunaku tugenda ssala emisango gy'abantu baffe abali mu makomera, olwo olunaku tugenda kusala emisango gyonna ekinyigiriza abantu ba bulijjo. Bano bakozesa obukujjukujju bw'obagoba ku nnyanja ate bo ne bagiyingira. Embeera eyo egenda kukoma kubanga ennyanja eyo yammwe. Kyagulanyi mu kwogera kwe asoose kusomera abantu bano obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka. Nzukusa olwaleero ku makya n'ensoma obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka batusindikidde obwa Krismasi. Banange ne ngamba bwe ntuuka e Busaabala sinza butabu basomera. Oke musirike. Bino ebigambo by'ensoma si byange. Bino ebigambo by'ensoma bya Kabaka. Ate nze ndi mubanda waani omuli okubwa okulemesa abeesimbyewo okutuuka mu bifo gye bateekateeka okwogera n'abalonzi n'ebikolwa ebirala ebimenya amateeka n'okulinyirira eddembe ly'obuntu. Bannaffe ab'obukiiko obuvunaanyizibwako naddala kakiiko mwana gw'enkyasoma meseji ya Kabaka. Kyagulanyi obubaka buno ategeezezza nga bwe bumukutteko era asoose kusirikamu n'asaba abawagizi be okuyimba ekitundu ky'ekitiibwa kya Buganda okulaga nti talitiiririra kulwanirira ggwanga lye. Mwe abaana b'e Busaabala mu abaana ba Buganda njagala buli omu ateeka omukono waggulu bw'ati. Bajjajja baffe bayimbanga eno baasi nange ffe njagala tugiyimbe tugambe nti ffe abaana ba leero katulwa. Alabudde abantu okukimanya nti kikyali kituuza kuba bakyeyongera okubakolako buli kikolobero naddala ab'omu bitundu bya Buganda. Musuubire okubatiisatiisa naddala wano mu kitundu kya Buganda. Mumanyi lwaki bakola ebyo? Mumanyi lwaki bakola ebyo? Kati kambakuba akaama. Baganda bange naddala mu abantu b'omu Buganda amazima ga Katonda ne musalawo Museveni tayinza kumalako nnaku 3. Kyagulanyi oluvannyuma yeeyongeddeyo Entebbe ku lukuŋŋaana lwe olwokubiri wadde nga amawulire gaasoose kuyitiŋŋana nga bwe yalemeseddwa okukubayo kampeyini. Ono bamuyisizza ku luguudo lwa Entebbe Express okumutuusa e Bayita ababiri wakati mu bukuumi obw'ekitalo. Ng'atuuse mu kifo kino azziddwa ku lw'ettaka era wano wabaddewo ab'ebyokwerinda aba buli kika. N'ab'eggye ly'omu bbanga tebalutumidde mwana era nabo balabiddwako.
Abawagizi ba Kyagulanyi ababadde bamugoberera poliisi ebasazeeko wabula nga buli w'abadde adda asanga bamulindiridde. Abasirikale ababadde n'emiggo bagezezzaako okutangira abantu okugenda naye ku lukuŋŋaana wabula ne balemererwa. Kyagulanyi ng'awetebwa abadde olukuŋŋaana lwe ayimiridde abawagizi be basooke bayitewo olw'okukugirwa okuggalirwa ng'amaze okuyitawo. Kyagulanyi kyaddaaki atuuse ku kisaawe Kitanda Playground mu Mizira. Wabula ekitundu kino kisangibwa mu Busiro South, Kinyana Mpindi n'Entebbe Municipality we yagaaniddwa. Kyagulanyi mu kwogera kwavumiridde eky'okumulemesa okukuba olukuŋŋaana lwe mu munisipaali y'Entebbe. Olwaleero lwennyini akakiiko k'ebyokulonda kakimanyi kituwadde tulina okukola kampeyini mu Entebbe Municipality, naye olwaleero lwennyini baatulemesezza kampeyini nga mu Entebbe Municipality. Wano we tuli Busiro South batusindise wala okuba gye tulina okampeyingira. Wanessira alitadde ku kyakukuuma kalulu. Ennaku zino ezisigaddeyo naddala eyo gye tumaze okuba kampeyini, saagala mubeere nga mwambala byamaffe, njagala mubeere nga mulinga bantu ba bulijjo, njagala muzimbe eggaali. Ono amaliriza olukuŋŋaana lwe ng'obudde bukyali wabula mu kweyongerayo abantu bakubiddwamu tiyaggaasi obutamugoberera. Omu bamukubye ne mu babadde basigadde mu kisaawe olwo ne babuna emiwabo. N'amaaso gonna tetukyalaba bakukwira mu nsi yaffe tutabali mu kwakalakasa wadde naye bakuba amasasi mu bbanga ag'omutima nabaki. Kyagulanyi olunaku olw'enkya wakwolekera ku bizinga e Kalangala. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Entebbe.